tukomyewo we twafundikiriddemu ng'omusajja amaze okutulaga nti abasajja abatunda script ya walk to work era be bamwe abayinza okuba nti basimbidde kuli red card okubanga tegendamu ndowooza okusinziira ku mukago gwe baali bakola. Kifumbo wanjagala kumanya kubanga owulira bubi nnyo buli kyensinza okwetegereza buli lwowulira awali ekigambo Besigye olingaga nti eyali alumiddwa ku musota bwagusa ne yekanga. Kyoyagala okugamba nti red card terina kyesobola kuyambako kwekyo ekyabalemye kuba mwabadde mulina okuba January 14 entebe mu ntebe. Akati engeri omuntu gyayinza okuvunaana omwana eyazaaliddwa eggulo nti lwaki todduka misinde nga waliwo yazaalibwa emyaka 20 emabega nga ye n'okwavula akyalemeddwa okwavula. Kakati mba nseka n'okuseka. Okkiriziganya ne byagamba nti abasajja batunda walk to work ate era be bali ewammwe. Kakati nze nga bwe nabagambye nti mission ya Besigye oba rolo ya Besigye kwe kunafuya opposition tusobole bo abali mu system basobole okugenda mu maaso n'okufuga. Kakati Besigye azze afuba okuteeka mu bannayuganda essuubi tya omusajja ono mutwala temufaayo kuyiiya kirala emirundi gyonna. Mujjukira waliwo yagamba ababuseka mulina omukisa mugenda okumulaba nga agenda n'asuubiza tsunami tetwamulaba. Agenze n'ayogera wano ku kya Bobi Wine Kyagulanyi okubiriza abantu okujendaga muntu ne bikomaawo. Era nga bamalaze nti omulimu gwa Besigye kunafuya opposition ne kufuna maanyi Katonda Museveni. Ku mulundi ogwo mujjukira bulungi nti Besigye yavaayo mu lujjudde n'ajereka Bobi Wine n'agamba nti Bobi Wine ne bamalira budde mu bannayuganda nti abakubiza mujendaga muntu mwewandise bangi nnyo tugende tulonde. N'agamba nze Museveni ngenda mujjako nga n'okulonda tekunnatuuka. Ekigendererwa kya Besigye kyali nti olw'okuba Bobi Wine yali azze n'amaanyi mangi ng'alaze abantu nti ekigendo tuyamba mulonde bangi nnyo ono Museveni ne wanaababba akalulu ajja kufaanagana n'omuntu akutte ekitiiyo kyasena ennyanja agisendewo. Omuyagalulu bwe kaba akanje nnyo owuliriza omuntu akalulu bwe kaba akanje nnyo omuntu agala okukabba kamulemerera. Kati omugaso gwa Besigye gwali kwe kunafuya bannayuganda ng'atidde nti kuluna akalulu kagenda tuleetera ebizibu kamuswaze nti buli gyabali ku kiwaani ng'anoonya abanafuye baleme kulonda kwewandisa kulonda bangi kubanga bizinesi ye beegudde ey'okulemezawo Museveni. Kiyavayo n'abalimbalimba ndize Museveni ngenda mujjayo nga n'okulonda tekunnaba temutegana kwewandiisa. Ekikulaga nti omusajja oyo mukuusa Besigye baleetera nabo waabwe. Wuliriza ekiraga Besigye ndi mukuusa abantu bawaganya okwewandiisa nti akalulu tekatwala Museveni bwe yamala ate yaleeta pulezidenti w'ekibiina kya FDC atajja yeesimbawo ataasaba akalulu ke kamu. Kati ye mission ya Besigye yali nti yamanya nti asoose n'abanafuya ne beewandiisa batono ate n'ayagala nabana abatono abeewandiisiza nabo abatemeetememu abamu bawe pulezidenti wa FDC abamu bawe Kyagulanyi amalize ng'era sikirwa atuukiriza mission ye okendeeza ku bululu Kyagulanyi abantu kituufu beewandiisa naye waliwo ennamba eziteewandiisa nga zeesigulidde ku Besigye nga bw'abagambye nti ye agenda kujjako Museveni nga n'akalulu tekannatuuka. Nakubuuziza ku kibuuzo nti okuba engeri gy'odescribingamu Besigye it shows like nti alinga kazannyirizi firimu star. Ye firimu star bw'avaawo n'agamba nti Kyagulanyi Lubongoya baali mu kukola script ya kino ekintu kyabwe kye bataddewo tokiyita kintu bwekyogera nze bakitunda bwekitogera nze bakitunda kubanga okuddira omubbi otandika omuyimbiriro erinnya lye omukulu akulabadde bamulabanga ow'omugaso bano bannabyabufuzi kakati babbi ngezeza bugeza kati ekintu kyabwe kye bataddewo ekigendererwa kyabwe kyeki kyennyini Besigye kyabadde akozesa okukumira buli munnabyabufuzi abadde avaayo. Kakati olwedde yabadde atomezza Kyagulanyi ajje naye amumire nga bwe yamira ba Lukwago bannambooze bamuwa Kivumbi bakasiba ne Moses. Kati NUP aliwa Nambooze alimu NUP Muwanga Kivumbi alimu NUP Mpuga alimu NUP
You mean nti mu kibiina kyamwe muli abaliyo nga bakolera Besigye? Kati okay mu kibiina kyaffe sijja kuwakana nti waliyo abaliyo nga bakolera Besigye. Naye sigamba nti abo boomenye oba bebbo basibe simanyi naye nga nange ekikkiriza nti mu kibiina kyaffe naye waliyo abakolera ani Besigye naye nga sigambye nti beebo oba nedda naye kiri kimu nti kakati olw'okuba nti abantu bangi abamu Besigye be yali yamira nga bayimiridde mu DP kati ate bwe badde eno ne kwegatako n'abalala ne bawera kirekereza kibiina kino nkita kufuka ky'amaanyi kitwale Museveni kati Besigye bwe yakoze guno oguntu gwe yazzeetaddewo okukutiya gwe mwana abayoolera kati kwe kwagala abayite kwe kwagala abayite bane mujje twegatte mu kino kiri kye nakoze kati kyanoona nti abali mu NUP baveeyo ate era bajje mu kino abamirenga bwabadde abamirira mu FDC nakiri emikono gye bulijjo abazingirwa nasibe enjegere. My last question, is it bad all political parties oba bannabyabufuzi bonna abali ku ludda oluvuganya okukwatira awamu ne mutuula ne mulowooza engeri gye mulina okuggyako Museveni kibi bwe bibanga ebibiina ebiri mu ebiwandiise mu mateeka nga byebyagala okwegatta nsobola okukiwulira bwegiba migendo abali serious. For example, wekitibwa Dani Mulika naye mulaba munnabyabufuzi si munnabyabufuzi kakati oyo bw'abazze temumukkiririzaamu kakati bw'abanga azzenga omuntu singa ayise bantu nga bula people power bwe yakola yo yayita bantu teyayita bibiina yayita abantu ne bajjanga abantu DP block gwali mugendo tekyali kibiina yayita DP block yagenda nemwegattako DP block mugendo. On record I have Nobert Mao. Listen, on record I have Nobert Mao n'aba DP block omwali bamulubega Walter Mukaku nga bali e Makerere ne Bobby Wine ku reunion yaabwe ne basayininga ne ku ndagaano. So let's be on facts nti bwe tuba ekibuzo kubanga okuva red card lwe yazze n'okukayana kuno okuli wakati buli muntu abuuza why is it that temukwatagana mujjeko omusajja gwe muga nti mumulwanyisiza emyaka 4 ekyo kyetwagala okutegeera. Sitaani tasobola kutuula ku mmeeza yemu ne Yesu alwana kutwala abantu ba Katonda mu ggulu. Sitaani alwana kutwala abantu ba Katonda mu geyeena. Ani sitaani? Kakati tosobola kugamba Besigye sitaani w'ebyobufuzi mu Uganda aliwo okunafuya opposition ereme kutwala Museveni ate ogambe NUP nga yalinga Yesu yazze okununula bannayuganda batwala mu ggulu ate mugambe nti ate sitaani atule ne Katonda sitaani atule ne Yesu ku mmeeza yemu tetusobola kukkiriza nkola efaanana ng'eyo. Mu NUP mwennyini I myself am an investigative reporter nina abamu ku bannabyabufuzi b'ekibiina kyammwe bemmanyi era bennalabako ne ku mpapula nga kwebali nga bakukuta n'omusajja wammwe ng'emisana ba NUP ekiro bakukuta ne gavumenti eri mu buyinza. Mwe bennyini aba NUP bwe mwatuuka ku lunaku olw'okulonda speaker wa parliament ne deputy speaker mwalyamu opposition olukwe awo temwalonda mwalonda bali okkiriziganya nange oba nedda nti mwatuula ku ntebe ya sitaani. Sijja kuwakana teri nebuzi ba family teri family erimu bonna nga batuukiridde mubaamu bumulumulu era nzikiriza naffe nga NUP muffe mulimu abali eno naye nga bakolagana ne Museveni sikiwakana gwe buli muntu golaba nga akolagana ne Besigye ng'ali mu NUP manya akolagana ne state butereevu kubanga Besigye akolagana na state era olwaleero project gye mulaba kino ekintu kye bataddewo ekyo ekikutiya ky'abantu red card kyabwe ekyo bali mu kupangira Muhoozi mutabani wa Museveni okulonda okuddako kugenda okujja nga NUP emaze okubeera divided up nga bamaze okitematemamu kati olaba olw'okuba nti Muhoozi muvubuka kakati ate Kyagulanyi muvubuka Museveni yatyamu Kyagulanyi ku luno olwakuba yasomba abavubuka bonna ne bamwegattako kati kyobola Museveni yawadde mutabani wa magezi tikati kwatagana n'omusajja ono firimu star wafa tuzanyira bulijjo firimu Besigye ayiye amagezi abavubuka tubatemamu tutya. Wali ozannya ku firimu? Ndi muzanyi wa firimu n'olwaleero ndi muzanyi wa firimu n'olwaleero era nina TVM kwenzanya kuliko firimu eriko empya kati bagiyita Ekitawuluzi
ffe twazanya ne Musobya ffe twazanya Zubairi n'enzirala n'akafa emirundi 3 era ogumu nafa fumu era ensi era bitenda ku TV ng'effumu limpisemu bwenti n'egenda ne bigendera ku n'omusayini kufumuuka naye ne mmaliriza nga ate olwaliro ndi mulamu n'olwekyo Besigye mwe mujja kulaba bino byonna bye mulaba bikolebwa bamukola bino bamukola biri ne mulowooza nti alina olutalo ne Museveni bino bazannyawo bizannye ne bazannyawo ensi amusaasire asobole okuggumira ne mu opposition anyoleyo abalala bamwegatteko nga balowooza waffe naye nga mishoni ye yeeyo kati olwaliro kyenkulaze nti ayiiya Muhoozi olw'okuba muvubuka kijja kitya kikolebwa kitya okulonda okunaddako kugenda okutuuka ng'abavubuka tebakyali wamu bwe bateeka babadde mu kulonda Kyagulanyi kyobola bamuganda ateekawo kino ekintu alete ne candidate nga naye muvubuka nga wa mu central kakati kitegeeza olw'okubanga Kyagulanyi muvubuka wa mu central bwe baleeta candidate omulala nga wa muvubuka wa mu central bagenda kuleeta Lukwago Elias. TMC. Kitegeeza baagala abalonzi abamu abavubuka bawe Kyagulanyi abamu bawe Lukwago abalala bawe Muhoozi abalonzi abamu ab'omu Central Region abamu bawe Lukwago omu Central Region abalala bawe Kyagulanyi abasigaddewo bawe Muhoozi kakati olw'okuba nti Central Region kwe tutandikira olulwo obwaffe nga NUP ne opposition eno esinga okutandikira ku Central Region bulijjo bwe mumala ne mutematema mu buno obwa Central Region ng'ate ebadde stronghold yaffe kitegeeza olw'okuba tusigadde tufunye butini aba opposition ffenna nga tetuwezeza block vote nga nnene tunaagenda okugamba nti tugategate buli obuvudde eri nga buno bwaffe butono oli Muhoozi ajja kuba amaze tuwangula kati mission Besigye gyaliko anoonya mirembe bana abatono abakyasigadde mu NUP abateeka mu kino ekikutu yakyo kyeyakoze ekya red card tusigadde nga NUP esigadde nga bona ba DP gye nagambye kati kyasigala kisunku kya G yoke y'omunda enjuba n'amazzi g'omunda yagajjamu kati ne NUP anoonya agikolebwa agijjemu obusomi bwonna kisale kiwongole bwe kiti tugenda okutuuka okulonda okuddako Muhoozi ng'anyenya bunyenya bwate nga kigweri nga yaakuna kake olukyebaagamba Besigye kizibu kya opposition mu Uganda bwe mutamubuuke era Kyagulanyi enkulabula principal wange bw'ogeza n'okola ensobi n'otuuza executive ya NUP nekkiriza nti mu butongole NUP egadde nakino ekiredi kaadi kya Besigye kyeyakoze ogenda kuba okomeredde NUP mu kusumaali kuba bano abantu ba Besigye abali mu NUP batya kimu bwe tunaagendayo ng'ekibeera kitukkiriza ensi enaatulaba etya kati bakupikaapika abamu abakupikaapika principal wange Kyagulanyi b'olina ng'otuula nabo mu kibiina ne waba ku top leadership omuntu yenna kolabanga akupikaapika nti tukkiriza okwegatta ku kigendo kya Besigye kyeyakoze anoonya kuba bali abali muli aba Besigye mandate baddeyo obulungi obwa Besigye nga beekwasa ekibiina kyatukkiriza w'okiweerayo ogenda kuba omaze okukkiriza ekibiina kyaffe okukimira okukisaanyaawo nga bwe basaanyawo DP bali ku kakodyo kakumina kibiina kyaffe nemme mwali mu DP katono katudde Buwembo okusookera ddala obiwulidde saagala bikuddira okusookera ddala bwedda simanyi nti gwe nnwanagana naye mu bigambo nti mulimba ow'ebbaluwa naye obujuliza amaze obwewaako wano ku platform eno yennyini nti muzannyi wa firimu bamuyisaamu n'effumu n'ebyenda nebirabika ensi n'ebiraba kati n'abaana abikwata n'abizza mu lubuto anti eri aba firimu next time nandisabye kifumbo omuteekateekere program ajje nga bwatuddeawo wano watuulewo katolo bwama olwaki abo basobola okutambuza obulimba bwabwe ne butambula by the way I'm very serious nga bwolabye omanyi abafirimu bazanyira ku fixation asobola n'okuzanya nga kifumbo alina emitwe ena ogumu gogendere n'omulala era n'abalabya firimu ne baga ddala waliyo ekironda ekirina emitwe emeka emitwe ena tudde ku nsonga kakati bwe buzibu etufunye mu struggle yaffe bwe buzibu etufunye mu struggle yaffe nti programu eno yonna ffe ab'opposition ababiri ndi FDC NUP agifunamu Muzeeyi Museveni atya ffe abandi badde tutunuulira ebizibu na butya bwe tubivaamu Museveni byatuusizzaako tuli mu kwetunuulira
bwembu kyekizibu oba kifumbowa kyekizibu kati okunyigiriza Museveni kuba kuli luddawa era ekyateesezaawo platform eno I want to assure you kifumbowa mu leadership y'opposition ekulemberwa bwana Mpuuga ne banne ne principal singa wabaddewo ekitambula mu kusindikiriza Muzeeyi Museveni Besigye n'avaayo ne ttiimu nti tuseewo front egenda okulwanagana ne Museveni twandibadde nga tuli basobya babayita mu campaign ne twandibadde nga tuli baki basobya nyinyonyodde buli kisinde kibeera n'objective main objective nti ekisinde kya walk to work kyajja nga kizze kulwanyisa bbeeyi y'ebikozesebwa yali erinyisiddwa sukaali twamugulako $1,200 kilo emu ennyama nga tugigula $2,200 n'okusoba wano mu Uganda ojjukira nga abasajja ba Otafiire bagenze Cuba ne bastockinga sukaali mu masitowa gaabwe then ne balaga nti waliwo ebbula lya sukaali n'agenda ku $1,200 then ne baleeta ne batuguza naye nga bo bamufunidde ku siringi 1,500 ne batukola mu sente ne tugamba kino tekisobola kutambula mu Uganda nga tutulwa ne tuteekawo egenda kuyamba etya front pressure group ya People Power yajja nga it was an electro pressure group oba an electro vehicle era omulimu gwe bakola successful which we appreciate kwali kuzuukusa abantu muveeyo mufune endagamuntu kiggwa leero mwene mukikubamu ebituli yes baabali balina experience teri yagamba nti temufuna ndagamuntu Besigye yakyogera TV neseera ba temwemenyera kujjayo ndagamuntu ye n'agamba agenda kumuggyako yamuggyako Besigye said nti ndagamuntu obulagamuntu n'akalulu tetwala dictator tegenda kutwala dictator but he did not stop someone he did not stop anybody national ID olaka sedimetwalefuna bulungi yabagamba Kyagulanyi ne bamalira budde nti mujjayo ndagamuntu sali mu yali n'abagamba endagamuntu akapapula kano whichever nti yagenda ku Museveni nga n'okulonda tekumala kutuuka ng'anoonya kunafuya abantu abatulaba oba betwogera nabo bannayuganda betukunga okulwanyisa dictator bo bamanyi bameka abalina endagamuntu mu nsawo zaabwe bamujemera Besigye abasinga bamujemera abasinga n'abamuwuliriza ne bamuwuliriza n'abakendeeza bazifuna a question remains endagamuntu yatusoose okuggyako dictator mwe mwasobola okumugjawo nga bwe mwagamba nti mumuggyako okulonda amagezi ga Kifumbowa gesibidde mu Uganda kale twebuuze mu Afirika yonna oba mu nsi yonna akawulu kajjeeko dictator ngani kati mwe mukituukiriza okumuggyako bamusuubiza tsunami yakola kigwe mwatugamba munafuya abantu balime kwerwanako njagala kutegeeza badictator bonna abavudde ku bukulembeze tutandike ne Bashir Sudan baali bantu nga si bannabyabufuzi nga Buwembo ne Kifumbowa baali bakyala beekolamu omulimu nga bakulembeddwa omuwala she was even a student ne bagenda mu civic engagement tebagenda mu parliament kwewa bu committees tebagenda na mu political parties nti gwe secretary gwe mwogezi ne bakola enteekateeka ne bagamba nti ekimala kimala ne bajjayo red card ne bagamba Bashiru ekimala kimala kyetwebuuza Bashiru akyali president wa Sudan president wamwe yali anoonya kimukalu nga mukimanya kalu tekalina mugaso yali anoonyemu ki ngenda kijjako ne tulaba wano ku muliraane Congo DR Congo nga Joseph Kabila akoze olukwesu n'agenda n'akyusa ne ssemateeka nga Museveni bwe yagikyusa yaffe n'akola amendment Museveni teyandirabiseko mu 2021 constitution yali emubikirayo n'akyusa ssemateeka n'ajjawo ekkomo ly'ebisanja n'aga ngenda kuvuganya mu kalwa akaddako bannaddiini nga bakulembeddemu bannansi ne bagamba Joseph Kabila red card fuluma Joseph akyali president wa gundi kakati bamujjako n'atoka mu njagala kutegeeza nkyakumenya amenyera abadictator abadde bafuuse ekizibu ku lukalu lwa Africa namwe kyemuze musuubiza mwali mukikoze Robert Mugabe gwe muli abantu mugabo mumujjako Robert Mugabe
yagenda nakalulu tukanye bwe tunabeera nga tetuwuliziganya tetugenda sobola delivaringa issues Robert Mugabe red card eno kati eyongeza amagye nga gayita mundaga muntu nakalulu amagye gawamba Mugabe bannansi bagamba nti nno ensi yaffe tulina okugizza mu order. Robert Mugabe aserera ne carpet n'agwana ekimala ne bamuwa red card ne tugenda Misiri ewa Mubarak ebyo byonna tubiwulidde n'ekyenjagalo Tahrir Square ye yalamula tubuuza mmwe ne basiye wammwe muze mukisuubiza mwakikola olwaleero kitwagala tubuulire Besigye goyogerako yajja mu kalulu ka 21 eyo yonna tuvuddeyo Besigye akoma okubeera mu active politics yali wa serious 2016 buli kalulu kabadde yeetabamu akalu kayamba kino wammanga mu struggle aka 2016 akalu konna we kali mu struggle nga mu struggling against dictatorship kiche kayamba mu struggle kayambako mu kumobilizing abannansi n'okubanjulira ebizibu ensi yammwe byerina TMC okimanyi bulungi nti Museveni bwe yajja not even Museveni yekka dictator ina mu nsi yonna akozesa principles nnya okukulembera bakulembera esooka it is use of money okozesa sente mwenazi bataddemu mugambye ebiina bye badde basaamu sente nga bitataganya struggle y'abantu ekyokubiri it is creation of fear kifumbo watubadde mu kalu kapiri no creation of fear kati eno yokwetya okwaffe teri created by the dictator naye creation of fear nga bwolaba nti candidate Kyagulanyi bwe yagenda ekalangala ne tiimu ye yonna ennyonyi zajja mu bbanga ez'amagye ne zisalako Kyagulanyi bamutadde mu nnyonyi y'amagye bamuvuze bamuzize Kampala babadde nabo bonna babasindisa ekitalya creation of fear ani yali asobola okuddamu okuvayo n'aga nti abali baba batuta ekitalya kati nze ngenda kutambula ne Bobby Besigye was around creation of fear amagye ge walaba 2020 November ennaku z'omwezi 18 ne 19 nga bakutte Kyagulanyi ne bamutwala eruka bannansi ne bavaayo ne baga nti candidate mukutte waaki amasasi ne gavuga abantu 54 government be yalanga abattibwa creation of fear kati aka principle ak'okusatu ebeera control of information okukugira empuliziganya obadde olaba engeri gye baziyizaamu abantu tagenda mu radios tulage action yaabwe kyetwagala wezija action yaabwe gye bagenda kujja kudetana mundu eyokuna ebeera propaganding aiming at division propaganding aiming at divide and rule ye pokopoko nga bolaba wa Kifumbo era Kifumbo atandise omubosabosa izo kwanga yagenda kwekyankwanzi ebigambo bya Kifumbo bwe mutuuza ne tamale mirundi tebyawukagana ayogera ebigambo 10 n'agamba ba mafia Museveni bali maba mukazi wali mafia nebo abakomenkereza Museveni abe musajja mugezi nnyo ye tamale mirundi era ye Kifumbo nze nesera besi abafanagana ko bwe bat kakati lwaki propaganda bamukozesa to divide the struggle era abali mu kulwanagana ne PFT they are not opposition but my question is they are not opposition abalwana ne PFT propaganda state nga tufundira soko guminkiriza mwendanga tufundikira ekitundu kino ekyokubiri lwaki kubanga mwenna kyemutunuulidde kyakujjako musajja si bwe kiri ye main affe kyetutunuulidde ne tiimu ya Besigye kulemezaako lwaki mwetwala okuba nti avaayo bw'atyo okujja okuba nti yakulemberamu okutwala nti atwala munne nti baamuguze baamuwadde sente. It is so unfortunate kugambye nti omusajja dictator akozesa sente ze akozesa okutya n'akozesa propaganding kati aleetawo ba propagandist na creating awe ekibozibozi
nga bwolabye Kifumbo wagira ati ate ba era nga bwolaba Besigye na propaganda nebo tunatuka mu Kalunja kwazi ku 7 anakuya abantu abali balozo okumujjako nga bawudde yawudde propaganda wa Museveni nga bawudde yawudde mu balwanyi ekyo tekisookedde Uganda Kifumbo wa mudakika kabulage tekisookedde Uganda genda osome history wa India omusajja Mahatma Gandhi alwanyisize fugga bbiri abazungu alitusiza ku nkomerero ne baleetawo ba propagandists n'abazungu bwe bagenda ne batulekera India nga erimu abasiraamu n'abahindu tetujja kwegatta n'olw'ensonga eyo abasiraamu babeere waabwe n'abahindu babeere waabwe ekyaddirira kyali bannansi kukubagana struggle era Mahatma Gandhi abaamutta be Bakifumbo be India munnansi be yali alwanidde be bakola ki be bamutta Besigye kyayolekedde gende South Africa Mandela Nelson bw'alwana struggle n'amakomera ge yagendamu ne kusaya leero waliwo abawandiisa ebitabo nga bakulembeddwamu Julius Malema nga bagamba nti Mandela Nelson yali traitor ayabetrayinga struggle yaabwe ne mukyala we yennyini Winnie Makezira Mandela teyamukiririzaamu mega zezimu ku revolution tugende mudakika genda ku Jesus yennyini Jesus gokiririzaamu sapuli nkulabe kuli mu kifuba bwe yaleeta enjiri ye bannansi be yali azza okununula bennyini bebaga nti oyo musajja mu buyabuya n'obubbi mubbi ne bamukwata ne bamusibako embaawo ne bamusiba ku musalaba olwaleero emyaka 12 mwemeka lwe batandise okukkiriza meseji ye olaba n'abantu ku street bali embrace the name of Jesus so struggle ebeera mu propagandists ebeera mu diversional stories naye kiri kuba na struggle nga bwemba Habib okunywera n'amanya nti nno kyendiko kyekituufu katono kampoga njagala fundikira kitundu kino kyakubiri kiki ekikulowozesa nti Besigye sitali ku mulamwa gwammwe ng'ate nammwe babalaba nti temuli ku mulamwa lwaki mugana okujja okwegatta ku front eno mu dakiika 2 tugende mu kitundu ekyokusatu bagamba Bible erugambe nti balirabira ku bikolwa byammwe osinzidde ku kuba ngambye oyambadde balirabira ku bikolwa byammwe nkulaze emirundi gyonna Besigye jazze anafuya bannayuganda ne balimu okuyiiya ennyo obwongo bunaatwala omusajja n'atusuubiza tsunami buli n'asuubira tsunami buli abadde alooza okujjayo ekonyogomi naga tsunami ajja naye nammwe mwabikoze January 14 Ntebe mu Ntebe Kyagulanyi yaliko tebyatuuse n'abasuubizanga omusajja bwagenda okugenda nga bamulaba n'asuubizanga kuno bwagenda omujjako nga naafe lutekannaba kakati okusinziira ku ebyo byazaakola n'ajangaamira buli munabi afuzi abadde agenda okutwala Museveni n'amusa mu kikapu nga buli akuno bw'abadde ayagala okikola kakati nze tolina bw'oŋŋamba nti ku bikolwa bya Besigye nze esinziira okwo ŋŋambe eddala ekigendererwa kye si kyakulya mu opposition lukwe Katonda mulungi nti ku mulundi guno abantu bamubuuse abadde amanyi ne kuluna NUP agenda kujimira nga bazaamira ebisigadde DP n'abasigadde Katonda atuyambe ndi kuluna ensi emulabe bukyali nkubiriza bannayuganda togeze okukola ensobi ku luno okukkiriza tugendere mu kiseero ky'omusajja gwe tugezesa emyaka 20 lunaku ng'ajja bw'atulima kyatwala omusajja nga tamutwala nga tuzanyira ku gongo olwaliro ekibiina kigenda okutununula musawo omulundi guno agenda okutusomesa ennyanja bagiyita NUP abakulembeze ba NUP mbegayiridde temugeze okutomezebwa abantu abali mu NUP naye nga bantu ba Besigye abaloza okusinzira munda muli babuzeebuze principal waffe akkirize nti twegatte ku kino ekintu kya Besigye kyeyakoze ekigenda okutumira batuteeke mu kutiya bweba atwale wa Museveni fena babu amugambe nasuubudde ssebo ndesengege semutundu mmala empuuta mbegayiridde tunywerere mu kibiina kyaffe tutwale omusajja mu makubo gonna nga tuyiyiza si kukkiriza kumirizibwa Besigye nga bazatumira asobole okulemezawo omusajja bali balabira kuki katukomewo n'ekitundu ekyokusatu Africa special tukyagenda mu maaso bano mukama yabampadde olwaleero naye katugumikirize gye tunabunzikira Katonda yamanyiiyo